Maama omwagalwa, mpandiise ebbaluwa ekwagala, nange saamanya Katonda gye yakumpeera n'ototya. Oba wateesa okunfuna, oba yali nsobi, nange saamanya. Wadde byonna saamanya, emyezi 9 n'ogumira okundera. Bannyumiza mbu wasesema, kamunguluze maama n'akuba. Omutwe tegwaggwanga kukuluma, nga nze kaanako ndi muli nneebase. Wandyetamiddwa n'onzigyamu weewonye, naye waguma eyo ensobi tewagikola. Ebisanga byakusimbanga ne weebuga. Mazima n'onzaalira mbulumi bwe butyo. Nakunyiiza nnyo mbuweere nneenenya, neekaabyakaabya ne nkubuza eddembe lyo. Effujjo lye nnakolanga mu kwavula, tewansunako kye nzijukira kundera. Wantereza ng'ensobi n'enjiga, kati nze mpabula ensi eno gye mpita. Maama kkiriza nzuuno nneeyame, kanfubeefube nsanyuse omwoyo gwo. Omukwano gwo bwe ndojja nga simaliriza, oba nkusasule ki eby'oku nsi nga bitonotono? Obadde wakisonzadde n'okuza, tewansuula wafuba nnyo nsuumuse. Buli lwe nkulowooza essanyu ne nfuna, kw'ossa akamwenyumwenyu mami weebale. Kyokka okutya ate kunzijula n'ennyolwa, nga nzijukidde eriyo obuteeraba. Oba ani alisooka munno okumudduka? Ayi Katonda, wulira bwennyolwa. Mu kaseera k'essimanyi ke wategeka, bw'eba nguzi n'ebbanja ndyewola. Kkiriza ddunda nze nno nkugulirire, tetwesooka kalenda yaffe togitonnyeza. Naye nga bw'otalya nguzi Mukama nneemenye, akaseera nga katuusa ak'obuteeraba, aliba asigadde kufa omugumyegumye. Mu kifo ky'okwesiima otusisinkanye, tonkweka mukwano gwange n'ennyolwa. Maama ku maviivi nzuuno nneemenye, nsonyiwa bye nnasobya saamanya, nabbanga sukaali n'ennuuna wootoba. Amakerenda ge wagula essujja lw'erya nnuma nagassa wansi wa piro maama saamira. Fe abaana bo ne kitaffe tusaasire, bye twasobya byonna otusaasire, ye twandibaddewo singa tewagumamu. Oli maama muzira, ngule yeekusaanira. Wazuukukanga mu matulutulu ne weebuga, nze nondeka mbuliri nga nneebase, bambi otegeekera kye kya ssenkulu. Empisa z'obuntu yeggwe watendeka, okwogeza eggo n'owakaza n'onoza. Watukuutira okutya abakulu nkwebaza, n'okusonyiwa nsonyiwanga bwe walagira. Nga twakusobyanga maama ne weetamwa, tewatwekaanya wazzanga n'oyola. Wadde obuzingoonyo wankubako obwawera, bwaŋŋunjula maama kyenva nkwebaza. Wangaayisa akazingoonyo n'enkema, ng'onoonya onzigyemu amazima ge saakuwa, nga mmekesa ebinyeebwa bye wampa mu kusekula. Suula yabanga oluusi tannakalira, n'okkirira ennimiro gwe otuyunjize. Oluusi yabulanga embaga n'ekula, twalyanga kimu oluusi baabuwe. Ng'osakansaka oluusi n'ennyolwa, ng'ate n'oluku lwakuli lwabula. Bambi amaziga mu maaso ne gakuyunguka, enkunga zivumbeera omukka ne gwebuga. Maama essaala yo yiino, Mukama akumma omuliro otogusaanira. Naddala bye wasobya olwaffe okutukuza. Oba nkusasule ki maama ebyensinga bitonotono? Okuggyako okukubira akasimu nkwebaze, nkubuuzeeko nga bwe nkwetondera, kasukaali n'ekifi weeyongeze. Gwe akyayina maama nga musowaganye? Bambi mukyali leka essungu terikola. Obulumi bw'ozaala mwattu tobuzannyisa. Wadde tomuwadde ebirabo obwaliri, nti oba nsimbi nnyingi z'omulindisa, kwata akasimu gwe eri n'okuba. Eddoboozi lyokka linaamusanyusa. Bw'otyo weeyoolera emikisa egikugondere, ate ggwe bambi nga maama yawummula, fukamira maama essaala tugiweereze, awummule mirembe ddunda amwanguyize. Tomanya essaala ye yeebulako ddunda amwanukule, amutaasa akanyiga amiina ddunda atusaasire. Wadde abamu bamaama mmwe mubaawula, ababi n'abalungi ne mubiyanguyiza. Temuli njawulo, bonna ekitiibwa kibaddire. Ku lunaku lw'abamaama luno olwawufu, omukwano gwange wagwezza mpaawo akwenkana. Ekifo kyo wekka ggwe akisaanira. Nkwagala nnyo maama wange, weeraba.